Yes, ku PROJOURN Media atemwatu ye omukulu Chairman Nyanzi avuddeyo n'atangaza ku nsonga ey'ebbaluwa eyetambuzibwa ab'ekibiina ekya NRM nga mwetu bagamba nti omukulu ono yasaba ate ateseganye n'omukulu Jeno Museveni mu mbeera eyo. Nyanzi yavuddeyo n'agamba nti NRM eyina okuyiga okulekerawo okuzannya cheap politics ne politics owa sympathy nga temwatu bagezaako blackmailinga naddala abali ku opposition nti bakolagana ne mukulu waabwe oba ne chairmani waabwe amanyiddwa nga Jeno Yoweri Tibwabura Museveni. Nyanzi yavuddeyo n'agamba nti obubaka bwe nasindika atemwatu tebwali bubaka bwa kutuula wansi ne Museveni oba kuteesa kubanga ekyo twakiganirawo nga lumu. N'agamba nti naye obubaka bwali bwakumujjukiza nti ekituufu kiri nti ensi gyafuga erimu abantu ate era bannayuganda be bagirimu naye ebikolwa byakola okusuppressinga n'okulemesa naddala bamuvuganya okubaako okubaako obwogerero kikolwa kiragira ddala nti ate mwatu talinaamu kabuntu konna ate eri abantu mu ggwanga erya Uganda era nga kikolwa kiragira ddala nti emyaka gyafuze egiri mwana talina demokrasi gwe yali apractisinzeeko. Mukulu Nyanzi bye bigambo byabadde ayogera n'agamba nti ekituufu kiri nti Electoral Commission yamulangirira ng'omukulembeze w'eggwanga naye nga n'ensi ekimanyi bulungi nti teyawangula kalulu ky'ovolaba nti essaawa zino tension gy'abeera nayo buli wamu tasobola na kuvaako mu mmotoka ye atambuleko mu bantu olw'ensonga nti akimanyi abantu bo nga bo bamukoowa era ne nambuze napozinga ekibuuzo n'agamba nti essaawa zino Jeno Museveni wakutuka n'afa kyekibeera mu ggwanga ssanyu oba abantu baba bakaba maziga nti pulezidenti waabwe afudde naawe nkulekedde ekibuuzo ekyo osobola okukiddamu PROJOURN Media.